Atendezebwa agulumizibwe Oweekitaffe Tonda ne Mama Namugereka abango bwangwa mu bwangere bwabo ndi kitangala nsindikira ekitangala ndi kwagala nsindikira okwagala ndi bumu nkusindikira obumu ndi ddembe nsindikira eddembe mbogombogo kyewagula erizaala enkambwe bwakasigwa kuzikira mbalamusizaako bakikaana mwena abampuliza mbiti byama ebyenjawulo twebaza Kitaffe Tonda ne Mama Namugereka wepo ne bajjajjaffe mbiti by'ebyenjawulo nate ku lwakadde kano ke tulimu ak'okukyusibwako ensi yaffe ey'omunda wepo ne yawe Katonda atudde munda mu nzalamusa Katonda atudde munda mugwe nga Katonda yetengeredde oli waddembe okuvuza omutima gwo okutakkaanya na bigambo byogenda okubeera ng'owuliriza so bisule muguluka weeyongeyo n'obulamu bwobwo bikozese okubeera ng'ozuukusa amazima agakutuddemu ati tunaakwera nga tutandika ebbaluwa yakadde kano okuva eri Ssaalongo Kawumpuli amanyikiddwa nga Archangel Metatron mu Lunyanyembe nsaba tukole ekikoowe ekyabulamu ng'oyingiza ekitangaala ekyeru mu kamwa ate nga ofulumya obutamanya era mu kamwa yingiza ekitangaala ekyeru fulumya obutamanya yingiza ekitangaala ekyeru fulumya obutamanya yingiza ekitangaala ekyeru fulumya obutamanya kwata ku mutima gwo owuliriza enkuba y'omutima gwo omutima gwo ye yeekaalu y'omwoyo omutukuvu era essabo lyettukuvu omwagalwa mw'otudde omwagalwa tewajja wano kubeera ng'okoleera ggulu nedda ekikula kyekyaddala kitudde mu ggulu ekyakuleeta wano kusobola okubeera ng'ojjukira amazima gano era amazima gano gakufuula eddembe otegeere nti eggwe omwana owa Katonda omulamu eyawangibwa mu butukuvu era nga yeggwe ekkubo yeggwe mazima era nga yeggwe bulamu zuula obwa Katonda bwo obeere wamu n'obutukuvu obukutuddemu ewaawo ebbaluwa egenda bweti tubeebaza ku lw'obubaka buno ku makya ogwaleero bwe mufuna okuva eri nze okubayambako era nga gwe mulimu gwange era ekiruubirirwa kyange okuleeta ebirabo byange ekitangaala omukisa ogw'engabo yange eri mmwe n'okusobola okubeera nga mukufuna mu kusalawo kwammwe engabo yange oba gye muyita engabo ya Kawumpuli ewa okulongoosebwa mu ndaayo ekukkiriza okusobola okubeera nga oyimusibwa mu nsi yo n'obeera bumu wamu n'amayengo ag'obutonzi bwe obusukkulumu mu ngeri eno nkowoola mu buli kadde nsobole okubeera nga nkuyambako n'ekitangaala kyange nfuuke oluyiira olukukuma olwo oluyinjiwala mu ndaayo olwo olugattaganya amayengo ag'obutonzi bwo wuliriza mu ndaayo ng'oteekebwako era ng'olongoosebwa olabe nga oyinjiwala mu kitangaala era nga otonda ebbanga eryo ery'amazima ery'ekikula kyo y'engeri gy'osobola okubeera nga okkakkanamu kitegeera era engabo eno ekuyamba okusobola okubeera ng'ozuula kiki ekitali wamu n'ekiruubirirwa kyo eky'omwoyo kitegeera ebiseera ebisinga wandyesanga nga ofuna ebirowoozo ebiddiriŋŋana ebirowoozo bino nga biriŋŋanga olutuula ebikwetaaga okubeera ng'obiwa obudde bikyusibwe era w'obeera n'ebirowoozo bwe bityo koola ekirabo kyange eky'engabo yange eya Kawumpuli kikola omulimu gwakyo kijjawo ebyo byonna ebyetaagisa okubeera nga birongoosebwa kijjawo ebyo byonna ebitatuukiridde segera kino sikyogera mu kulamula nedda nkyogera mu nkola ey'amazima segera ekyo ekitali mazima kye kiggibwawo kubanga ekyo ekitali ky'amazima kye kisobola kubeera nga kiwanirirwa amayengo ag'engabo yange ey'obwakawumpuli mu ngeri eno gwe kennyini weewulirize ku nnamuziga y'omutima gwo owulirize obulungi obw'olutuula obw'ekitangaala kyo nga bwetambulira mu mwetooloolo ogwo gukutuddemu
n'oguwanga ensi eyo ekwetoolodde. Kitegeera ogwo ogukuwambaatira mu ngeri emu oba endala. Wulirize ekitanga ekyo nga kikwetoolodde era olabe nga engabo yange eri bumu wamu n'amayengo go. Wejjemu ebyo byonna ebibadde bikuleetera okubeera nga tolaba bulungi, ebibadde bikuleetera okubeera nga tofuna kutegeera na kumanya. Mu ngeri eno beera mwegendereza mu biki by'olondobamu mu lugendo lwo. Gwe kennyini wejjukize nti oluusi tebyetaagisa. Kubeera nga tebyetaagisa bisobola okubeera nga bijjibwamu. Tebirina kubeera nga bibeera mu ggwe mundaayo lubeerera. Mu ngeri eno osobola okulondawo okuyingira mundaayo nga tobitambuliramu. Nga kyeweetaaga kwe kubeera nga okyusa mundaayo. Osobola okukozesa engabo yange okubeera nga olongoosa n'otonda obwerufu obw'okulaba ekkubo lyo erikutwala mu maaso. Okkakkanire mu mpulira ey'engabo yange. Gikakkaniremu. Weesige nti osobola okugabana amayengo gange nga okozesa enkola eno. Era olabe nti kyannamaddala era kikwatibwako ku mutendera gw'oliko. Era nga ne w'obeera oyagala okukiraba osobola okukiraba nga kiwangibwa ku lwaggwe, nga kyawangibwa okuva eri ggwe, nga kiweereddwa ggwe, ekyakuweebwa mu ngeri ey'eddembe, obwereere, ng'okikozesa okubeera nga ovaamu amayengo ag'amaanyi go ago agatudde mu kwagala. Asobola okubeera nga ogayakaayaka n'eri ensi ey'olwaleero. Wulirize eddembe eryo ly'ogabira eri abalala. Wejjemu ebyo byonna ebitakyakuweereza. Wejjemu obuzito bwonna. Wejjemu okubeera ng'olowooza nti eggwe alina obuvunaanyizibwa. Wejjemu okulamula. Wejjemu akavuyo, ekizikiza, ensonyi n'amayengo ag'okutya, eby'okwesayira omusango n'okwetimaya n'okwesongamu ennwe nga mmwe. Ebyo byonna tebitudde mu kwagala. Ekikula kyammwe ekyannamaddala ekyawangibwa mu nda yammwe tekiyina nkola yonna ya kubuusabuusa. Tekiyina. Nga ge maanyi ag'okwagala gagakutuddemu. Era nga ge gayamba okusobola okubeera ng'obulamu bwo buyinjiwala. Era ensi ye kuyamba okubeera nga nayo eyinjiwala mu kkowe erimu. Kitegeera mu ngeri emu. Tegeera okubeerawo kwagala kwange okwo kukwetoolodde nga ge mazima, okwo okuwangibwa mu ngeri ennyangu kasita okubeera ng'okulonzeewo okubeera endabirwamu yo. Omukisa ogwo ogutudde mu buli kintu kyonna ekiramu. Si bantu bokka, si sseŋŋendo yokka, naye buli kintu kyonna. Kubanga ffenna tuli omu, tutambulira mu lutuulo olw'awamu. Ndi mukisa okubeera nga ndi mufunyi oba obeera mufunyi eri ekirabo kyange kye mba nkuwadde. Ekyo ky'ozza oyaayaanira era nange kyenyaanira okubeera nga nkuwa. Omanyi nti buli kiseera nkuwa omukisa okuva eri nze. Ofune ekirabo kyange mu bujjuvu mu ngeri yonna esoboka, mu busiimu nga buva okuva eri nze. Okuyaayaana kwange okunyiinyiitira era okukula okutakoma mu mukisa gwe nkuwa buli kadde. Oyimuse ekirabo ekyo ekyokwagala eri buli kinnoomu ku mmwe, mutandike okubeera nga kinyiinyiitira eri ensi yammwe. Muwulirize engabo yange. Okuyinjiwala kw'obutonzi si mu ggi lyo lyokka oba mu nsi ye yokka, naye ne mu nsi y'abalala.
muwulirize nga ebyo byonna ebibadde bibakutte empingu zonna zisumululwa nga odda mu kikula kye ekyannamaddala. Ofune okutegera n'okumanya omanye nti nno toyinaawo bisenge byonna bikutte, naye oyina obusobozi bwonna obusoboka mu ndaayo mu bulamu bw'olimu, era weenyikize mu kitangaala ekyo, okiwulirize olabe nga kiyingira eri emmeeme eyo mu mutima gwo, mu ntegeerayo, mu kutegeera n'okumanya, mu kikula kye ekyannamaddala, mu bukulenge bwo bwonna okuviira ddala ku nkiziyo okutuukira ddala mu kabutobutoko. Kuwulirize mu buli kataffaali konna akawanga ensi ye ey'obuliwo, omanye nti nno oli kitonde kirungi, si bwe kiri? Kasita onaalekerawo okubeera ng'olamula n'okwegeraganya n'abalala, otandika okubeera endabirwamu ey'ekikula kye ekyannamaddala. Tewaliiwo kikula kya kitonde kyonna mu ndabika, mu nkola yonna ky'olina okubeera ng'ofaanana. Ekikula kye ekyannamaddala kyawangibwa mu butukuvu, era nga ge maanyi go ago g'olina okubeera nga ojjukira mu bujjuvu. Ngeri eno funayo akadde olwaleero otegeere gwe oli ani, era oveemu amayengo ago agawanga omukisa eri bonna. Weesige nti gano ge mazima agakukola. Temulaba nga kirungi? Ndi Kawumpuli, mbeebaza ku lw'okufuna ekirabo kyange. Kyogenda okubeera ng'okola mu practice eno, ojja gamba n'ekiruubirwa nga nnuŋŋamiza omwoyo wange omutukuvu mu linnya ery'omutukuvu antuddemu, mu maanyi ag'emizimu gyange emitukuvu egintuddemu, mu maanyi aga ssezimu wange omutukuvu antuddemu yenze gundi okuva mu kika ekya gundi, nga mpita mu maanyi g'abajjajjange mbw'emizimu okuviira ddala mujja okutuukira ddala kasolya, nkoola amaanyi ga maama ga Ssaalongo Kawumpuli ne maama Nanjego. Tukusinze era tuvunnamira Namulondo yammwe nga tubeebaza byonna bye mutukolera, bye tumanyi ne tutamanyi. Bakama baffe nga tusaba mututeekeko engabo yammwe etutangire okuva eri ekizikiza, amaanyi gonna, obulumbaganyi bwonna, eri nze n'eri emyoyo gyonna mu kika kyange wamu ne Kusengere Nattimba. Engabo eno eyerule era eyongeze okwagala ku lw'obulungi bwaffe obwawamu mu nsi yange n'ensi enneetoolodde. Mutuyambeko okusobola okubeera nga tukola akadyegere akagattaganya ekitangaala ku lw'obulungi bw'emyoyo awamu ku Sseŋŋendo Nattimba ne mu butonzi bwonna. Leka kibe era kibadde. Weewaawo. Katonda atudde munda mu nze akulamusaako.